Nze era nakirabirawo nti Sheebah bagenda muwangula. Olina kiri kikaye Wisdom kyasamirira bwasamirizi, ogazizeeko Zaala Toto, nga lwaki tebatuwangule? Nze nagamba Sheebah ebya battle biveemu, bagenda tuwangula. Laba, laba, laba group ya Sheebah we yabadde, byonna tebitegeera. Kati goyinza okuba nekaye Wisdom ne Zaala Toto n'osuubira okuwangula? E camp ya Cindy yali organized okutusinga. Nze ndi team Sheebah, naye batuwangudde. Muve mu byokwekaza. Nze Sheebah namugamba bagenda kuwangula. Bye ebya battle yali abikimamu ki? Sheebah yali abikimamu ki? Tosobola kuyimba, toyina talent, weetadde mu battle ne Cindy. Sheebah saamugamba nga tannabigendamu. So empaka bwe zityo bwe zawedde, Cindy yawangudde. Ah. Aba Sheebah tukole birala. Your camp, Sheebah, was disorganized. Olina baleekaana buleekaanyi, n'ebibuuzo byennyini bye baabuuza abantu byali bya kisiru. Kati oba otya Kaye Wisdom ne Zaala Toto mbu bakubuuliza ebibuuzo? So concert wamma Cindy ye yagiwangula, wadde Cindy mukadde, naye Cindy yakoze ebintu by'abaana abato. Nze kasita nalabye Cindy nga yeebase ku stage awo ayawuza amagulu, nemmanya concert bagitututteko. So tetuddamu kwerimba. The king herself won the battle. Abagizi ba Sheebah munansonyiwa, accept defeat, we move on. Twekazizza nnyo ekisusse. Nze ebintu mbitegeera mangu ani eyawangudde. So Cindy, we congratulate you. Cindy, tukucongratulatinga olw'okuwangula battle. Sheebah, work hard. Camp ya Sheebah yabadde disorganized. Okutezaala Toto mugaseeko Wisdom Kaye, Sheebah talina bye yayimba mu concert. Amazima go googerwe, yali ayogera bwogezi. Ah. Amazima geego. Cindy ye yakoze eki? Lwita the dance hall, oyo omuwala Lwita agenda alwana. Kati Lwita wali olwanira ki ku stage? Mbweyagala kuba kayima saabamwyita Lwita the dance hall. Gwe kiwala gwe Lwita, ddamuuko ku magezi. Eri battle yali wakati wa Cindy ne Sheebah, oleese obuvuyo ku stage. Gwe Lwita, mbadde nakwerabira the dance hall. So gwe guba omulundi gwo ogusembyeyo okulwanira ku stage. Muwala gwe okyayinamu amaalo village excitement, wali oyagala kulwana nekayima ku stage gyoli, concert yali yiyo. So n'olwekyo tuve mu byokwebuzaabuza. Cindy ye yawangula. Sheebah bakuwangula, accept defeat, kubanga party kati Sheebah abadde okola yaki? Okwekaza naawe okukujjudde. Nze Sheebah yampita ku party eyo, nagaana okugenda. Nemugaa nze Sheebah sijja kwekaza. Cindy waaba atuwangudde, tumucongratulating. Nze nyumirwa nnyo music wa Sheebah, naye ku luno baatuwangula. Akaana kakuba live ka Cindy, nange wendi nentya. Gwe tewandaba nga nvudde mu bawagizi ba Sheebah nga nze muba Cindy? Nze zagenda okwera wamma saawa 4 nga abawagizi ba Sheebah nabavuddemu dda, ndi mu ba Cindy. Cindy ye yasinga okkuba endongo. That is the truth. The king herself won the show. So abawagizi ba Sheebah, tuve mu byokwekaza. Maakyazi twagala nnyo Sheebah, naye ku luno kyagaana, kyalema. Sheebah yennyini ye yadduka ku stage. Sinze yagamba Sheebah tadduka ku stage nga bimulemeredde. So nze Junior nja kubeera ku mazima. Yaani yali abimutwalamu? Sheebah ni yamugamba abigendemu. Nemugamba, "Sheebah, kwata enyimba zo ziteeke ku flash." Yagaana, mbu naye mbw ayagala yimba semi live.